Ani y'ani ekiri wakati w'omukulu Kagame awamu ne Mwami Tibuhaburwa basattira oluvannyuma oluvannyuma lw'abakulu mu ggwanga erya Congo bano nno nga begattiddwako eggwanga erya South Africa bateekako akazito ne ku lw'abayiikira baabwe be ba bateeka be ba implantinga mu ggwanga erya Congo era nga amawulire ge tufuna gatulaga nti omukulu Kagame ne Mwami Museveni batandise okwerangira gwe wantuma ye gwe abadde abikola gwe obadde okola kino gwe abadde akola kiri mukwano gwange etayimu ya bano nabo erabika etuuse omanyi batugamba nti batugamba nti buli kintu kibaako entandikwa ate era n'enkomerero naye n'entandika y'olutalo lw'eggwanga erubadde mu ggwanga erya Democratic, Democratic Republic of Congo ababiri abalulimu ate bafunye obutakkaanya era bwe batyo balabika nga bagenda nabo okukivaamu oluvannyuma lw'eggwanga erya South Africa okubateekako akazito ne babategeeza nti baddemu bakube munnamagye wa South Africa bajja kutegeera ekyabajja e Rwanda bajje mu Africa okukimalako emirembe. Bandibadde mu kasiika kaabwe akafunda ne banyigiririza omwo ne balaba ng'ate buli kimu kitambula bulungi. Tuli Congo ne Rwanda ne Uganda. Museveni ne Kagame bye bafuukidde. So alina obunkenke bungi gyali, waliyo insecurity nabagambyeko eggulo gundi weeri tulina bye tugoberera alina insecurity y'amaanyi eriyo okutya eriyo embeera eziriyo naye ekimu ekiriyo ku kibaddeyo leero ekisiibyeyo ow'amawanga g'ebweru ow'e Rwanda azze e Uganda mu kyama bali mu kwogera ku nsonga za M23 ez'e Congo era bwe babadde nga bazoogerako bagambye South Africa eyiyeeyo amagye ne SADC ereese ebyokulwanyisa n'ebiyiwayo n'abasajja bangi nnyo naye okusinga South Africa yesinze okuleeta era bwe babadde boogera boogedde ne muwala waabwe ne bakubira muwala waabwe muwala wa Ramaphosa simanyi eyafumbirwa mutabani wa Ramaphosa muwala wa Mbabazi mumujjukira boogedde naye yali mu kukwasaganya ekintu awo mu region waliwo amagezi ge bamuwadde okwogera ne mutabani wa Ramaphosa mutabani wa Ramaphosa ayogere ne Ramaphosa naye eyo eyo information emaze okutuuka e Congo eyo information emaze okutuuka ewa Tshisekedi buli kyempulira kati nsobola okituusaayo wewaawo Olabye abo abasajja bwe bakola ekintu kyabwe olaba abasajja abo bwe bakola olugundi oluwaya gundi connection balina omwana e South Africa mwe ewa Ramaphosa bali mu kutta abasirikale ba South Africa naye nga babatta balinayo ekijinji ekya muwala waabwe eyafumbirwa ewa Ramaphosa teyafumbirwayo lwakuba ayagala mutabani wa Ramaphosa omukyalo omu jjuuzi yatuwa omukyalo omu yatuwa wano information yiino Abavubuka aba boda banvuga nga ngenda okukola Abanyarwanda. Kati Omunyarwanda oyo yaŋambye, ffe bakazi baffe tumanyi Abanyarwanda babeera tebabaagala Abaganda, naye Abaganda basiru. Abanyarwanda baba bababba bubbi, ffe bamala olufumbirwa Omunyarwanda obeera eno nga ggwe oli bbaawe nga ggwe omwagala, naye eryo Abaganda tugenda bagenda kubabba bubbi. Baba bagenda kubabba naye Abaganda basiru. Kati nze nefuula Munyarwanda kuba bamanyi ekikula kyange ninga Munyarwanda. Kati bo babeera bambuulira buli kimu era yagambye waafa Abanyarwanda abakazi bagenda kubabba bubbi Abaganda naye we bamaliriza ffe tubakola ki? Ffe tubafumita. Ah, ffe tubafumita buli kimu era baba bagenda kubabba. Neŋŋamba buli nnaku Wira abyogera naye oba abasajja tebategeera ne bagamba abasajja Abaganda tebasobola kukola byaffe bya Banyarwanda bye tukola bakazi Banyarwanda. Era bannyinaffe bonna baba bakazi baffe bannyinaffe bagenda kubabba babba bubbi Baganda. Kyekyo kyenyinza okukuwaako. Tolowooza nkulimba mwannyinaze kubanga oyo omuvubuka yatuuka batuuka n'okuŋŋamba mbu bankwanire omusajja Omuganda ŋŋende nga ŋŋenze kumubba shuwa ddiiru. Ne ŋŋamba eh! Tebinaweza na nnaku 3, nnaku zino. So alina obunkenke bungi gyali, waliyo insecurity, nabagambyeko eggulo gundi weeri tulina bye tugoberera. Alina insecurity y'amaanyi, eriyo okutya, eriyo embeera eziriyo, naye ekimu ekiriyo ku kibaddeyo leero ekisiibyeyo, ow'amawanga g'ebweru ow'e Rwanda azze e Uganda mu kyama, bali mu kwogera ku nsonga za M23 ez'e Congo. Era bwe babadde nga bazoogerako, bagambye South Africa eyiyeeyo amagye ne SADC ereese ebyokulwanyisa n'ebiyiwayo n'abasajja bangi nnyo, naye okusinga South Africa yesinze okuleeta. Era bwe babadde boogera, boogedde ne muwala waabwe, ne bakubira muwala waabwe, muwala wa Ramaphosa, simanyi eyafumbirwa mutabani wa Ramaphosa, muwala wa Mbabazi, mumujjukira. Boogedde naye, yali mu kukwasaganya ekintu awo mu region, waliwo amagezi ge bamuwadde okwogera ne mutabani wa Ramaphosa, mutabani wa Ramaphosa ayogere ne Ramaphosa. Naye eyo information emaze okutuuka e Congo, eyo information emaze okutuuka ewa Tshisekedi. Buli kyempulira kati nsobola okituusaayo, weewaawo. Olabye abo abasajja bwe bakola ekintu kyabwe, olaba abasajja abo bwe bakola olugundi oluwaya gundi connection, balina omwana e South Africa mmwe ewa Ramaphosa, bali mu kutta abasirikale ba South Africa, naye nga babatta balinayo ekijinji ekya muwala waabwe eyafumbirwa ewa Ramaphosa. Teyafumbirwayo lwakuba ayagala mutabani wa Ramaphosa. Omukyalo omu juzi yatuwa, omukyalo omu yatuwa wano information yiino. Abavubuka ababoda banvuga nga ngenda okukola, Abanyarwanda. Kati Omunyarwanda oyo yaŋŋambye, ffe bakazi baffe tumanyi Abanyarwanda babeera tebabaagala Abaganda, naye Abaganda basiru. Abanyarwanda baba bababba bobbi, ffe bamala olufumbirwa Omunyarwanda obeera eno nga gwe oli bbaawe, nga gwe omwagala, naye eryo Abaganda tugenda bagenda kubabba bubbi, baba bagenda kubabba, naye Abaganda basiru. Kati nze neefuula Munyarwanda kuba bamanyi ekikula kyange ninga Munyarwanda. Kati bo babeera bambuulira kimu, era yagambye waafa Abanyarwanda abakazi bagenda kubabba bubbi Abaganda, naye we bamaliriza ffe tubakola ki? Ffe tubafumita, ffe tubafumita buli kimu, era baba bagenda kubabba. Neŋŋamba buli nnaku wira abyogera, naye oba abasajja tebategeera. Ne bagamba abasajja Abaganda tebasobola kukola byaffe byabanyarwanda byetukola bakazi Banyarwanda. Era bannyinaffe bonna baba bakazi baffe, bannyinaffe bagenda kubabba, babba bubbi Baganda. Kyekyo kyenyinza okukuwaako. Tolowooza nkulimba mwannyinaze, kubanga oyo omuvubuka yatuuka batuuka n'okuŋŋamba mbu bankwanire omusajja Omuganda ŋŋende nga ŋŋenze kumubba sure deal. Ne ŋŋamba tebinaweza. Ne muwala waabwe, ne bakubira muwala waabwe, muwala wa Ramaphosa, simanyi eyafumbirwa mutabani wa Ramaphosa, muwala wa Mbabazi, mumujjukira. Boogedde naye, yali mu kukwasaganya ekintu awo mu region, waliwo amagezi ge bamuwadde okwogera ne mutabani wa Ramaphosa, mutabani wa Ramaphosa ayogere ne Ramaphosa. Naye eyo information emaze okutuuka e Congo, eyo information emaze okutuuka ewa Tshisekedi. Buli kyempulira kati nsobola okituusaayo, weewaawo. Olabye abo abasajja bwe bakola ekintu kyabwe, olaba abasajja abo bwe bakola olugundi oluwaya gundi connection, balina omwana e South Africa mmwe ewa Ramaphosa. Bali mu kutta abasirikale ba South Africa naye nga babatta balinayo ekijinji ekya muwala waabwe eyafumbirwa ewa Rwamafosa. Teyafumbirwayo lwakuba ayagala mutabani wa Rwamafosa. Omukyala omu jjuuzi yatuwa omukyala omu yatuwa wano information yiino. Abavubuka aba boda banvuga nga ngenda okukola abanyarwanda. Kati omunyarwanda oyo yaŋambye, ffe bakazi baffe tumanyi abanyarwanda babeera tebabaagala abaganda, naye abaganda basiru. Abanyarwanda baba bababba bubbi, ffe bamala olufumbirwa omunyarwanda obeera eno nga gwe oli bbaawe nga gwe omwagala, naye eryo abaganda tugenda bagenda kuba Obunkenke bungi gyali, waliyo insecurity nabagambyeko eggulo gundi weeri tulina bye tugoberera alina insecurity y'amaanyi eriyo okutya eriyo embeera eziriyo naye ekimu ekiriyo ku kibaddeyo leero ekisiibyeyo um, ow'amawanga g'ebweru ow'e Rwanda azze e Uganda mu kyama bali mu kwogera ku nsonga za M23 ez'e Congo era bwe babadde nga bazoogerako bagambye South Africa eyiyeeyo amagye ne SADC ereese ebyokulwanyisa n'ebiyiwayo n'abasajja bangi nnyo naye okusinga South Africa yesinze okuleeta era bwe babadde boogera boogedde ne muwala waabwe ne bakubira muwala waabwe muwala wa Rwamafosa simanyi eyafumbirwa mutabani wa Rwamafosa muwala wa Mbabazi mumujjukira boogedde naye yali mu kukwasaganya ekintu awo mu region waliwo amagezi ge bamuwadde okwogera ne mutabani wa Rwamafosa mutabani wa Rwamafosa ayogere ne Rwamafosa naye eyo eyo information emaze okutuuka e Congo eyo information emaze okutuuka ewa Tshisekedi buli kyempulira kati nsobola okituusaayo wewaawo mm. Olabye abo abasajja bwe bakola ekintu kyabwe, olaba abasajja abo bwe bakola e, olugundi oluwaya gundi connection balina omwana e South Africa mwe ewa Ramaphosa bali mu kutta abasirikale ba South Africa naye nga babatta balinayo ekijinji ekya muwala waabwe eyafumbirwa ewa Ramaphosa teyafumbirwayo lwakuba ayagala mutabani wa Ramaphosa. Omukyala omu jjuuzi yatuwa omukyala omu yatuwa wano.